mawulira amalala obunkenke bw'amaanyi bitundu by'e Kasangatti poliisi bw'ezinze retired Colonel Dr. Kiza Besigye abadde azzeemu okwekalakaasa nga wakanye bbeeyi y'ebintu eyeekanamye wabula yeggalidde mu motoka ate mu luguudo nga kaakano poliisi bikyagisobedde. Omusasi waffe Munabudu Sharifu Lukenge katuwe bisingawo. Mu kaseera kano emirimu mingi gyeggaddwa wano mu bitundu eby'e Kasangatti olw'amagye ne poliisi ebiyiriddwa mu bungi ssaako kabangaliza poliisi eziwerako okutangira munnakisinde kya People's Front for Transition kano Warren Smith Kizza Besigye kifeefe akedde okuva mu makaage ng'agamba nti we yakoma we bw'agenda okutandikira ng'ajjukiza bannayuganda nti ebbeeyi y'ebintu eri waggulu ddala. Besigye ono mu motoka ajatambuliramu abadde ne Samuel Walter Lubega Mukaku era nga bwatuuse mu katundu ake Kasangatti oba mu kibuga ekye Kasangatti n'ayimirira olunatandika okwogerera ku bizindaalo mwokosa okuyimba obuyimba nti ajjukiza bannayuganda nti embeera mbi wabula poliisi temuganyizza kusuuka katawuni kano ake Kasangatti bwatyo n'asalawo emmotoka ate n'agiteeka mu luguudo. Wakati mu mbeera eno kano Warren Smith Kizza Besigye kifeefe yeggalidde mu motoka mu lugudo era mu kaseera kano poliisi esanze akaseera akazibu kubanga emmotoka mwali ya butimba ate nga babwokyako bwokya nga ye agambye nti wano tagenda kuvaawo okujjako nga bamukkiriza okugenda mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala okujjukiza bannansi nti ebbeeyi y'ebintu erinnye balina okubaako ne kye bakola ne poliisi kyegaanye era ng'ereese emmamba ez'omukka ogubalagala mu kitundu kino nga kaakati abatuuze abakuŋŋaanira wano Besigye wa parkinze emmotoka ye bonna bafuumuulwa bufumu lwakula kinana munana akatonyeze munana y'obujjajja lwasa mayinja nze Munabudu Lukenge Sharifu wano e Kasangatti. Entambula esanyaladde ku luguudo oluva mu ggombolola y'ebula okudda mu bitundu by'emawokota mu disitulikiti y'MPG amazzi ag'omugga Muyanga bwe gasazeeko oluguudo olwo. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwe bisingawo. Oluguudo olusanyalazizza entambula luva mu kitundu ekimanyiddwa nga mu kikambwe Nkookooma okudda ku kyalo Kifampa ne luyitira ddala mugga Muyanga ogwawula disitulikiti y'e Butambala okutuukira ddala ku nsalo eya disitulikiti y'Empigi mu ssaza Mawokota. Mu kiseera kino amazzi g'omugga Muyanga gasazeeko ekitundu ky'oluguudo so ng'ate eno gye lutandikira ebinnya n'ensalosalo za Mukoka zaayonoona oluguudo olwo nga kati n'ab'ebigere tebakyasobola kuluyitamu. Omukiise w'abaliko obulemu ku lukiiko lw'eggombolola y'ebulo mu disitulikiti y'e Butambala Nkajja Fred nga mutuuze mu kitundu ekyo agambye nti oluguudo olwo lubadde luyamba abatuuze abava mu bitundu by'eggombolola y'ebula okudda emawokota obuteeka olwobya ne yeewuunya lwaki amyuka ssente wa disitulikiti y'e Butambala Kakomo Juma ate nga mutuuze mu kitundu ekyo tayogerezganya n'abakulembeze ba disitulikiti ne bakola oluguudo olwo. Kyokka CBS mu kwogerako ne Kakomo Juma era nga yemukiise w'eggombolola y'ebula ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala agambye nti oluguudo olwo lwateekebwa mu mbalirira ya disitulikiti ey'omwaka gw'ebyensimbi 2021-2022 kyokka ensimbi ezikola enguudo ne zirwayo. Kyokka n'agamba nti disitulikiti yamaze okufuna ensimbi ezo nti mu bbanga erya ssabbiiti ng'emu bagenda kulutandikako. Ya Buganda Segwanga Ronald mwena mutebi owokubiri asimye okulabikako eri Obuganda nga 28 omwezi guno ogwokutaano okuggulawo emipiira egy'ebika by'Abaganda egy'omwaka guno mu ssaza ly'e Bulemeezi. Minisita w'ebyemizannyo Obwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu agambye nti mpaka zino zigenda kuggulwawo mu kisaawe ky'e Kasana Luweero era ttiimu z'ebika ezigenda okuggulawo empaka zino za kulangirirwa mu bwangu nnyo. Oweekitiibwa Ssekabembe Kiberu agambye nti empaka z'omwaka guno zigenda kutambuzibwa ku bbago eryategekebwa okutambulizaako empaka zino erigenderera okuzizzaamu ettutumu. Ssaabasajja Kabaka asiimye okulabikako eri Obuganda ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno ogwokutaano omwaka guno gwennyini mu ssaza lye ery'e Bulemeezi e Kasana Luweero nga ggulawo emipiira gy'ebika egy'omwaka guno. Ttiimu ezigenda okugulawo tujja kuba mwangu ddala tubategeeza nga tumaze okwetegereza ensonga eziwerako. Enteekateeka eno egenda kutambuzibwa omwaka guno mu bbago epya mukimanyi bulungi nti emabegako twasawo olukiiko lwa munaffe Kabugo Julius olwatunuulira ebintu ebikulu ebyetaagisa
okusobola okuzza ekitiibwa ettutumu ly'ekikopo kino. Ebbago lino lyakomekkerezebwa era lyaggwa bulungi ng'ebintu bingi byerikyusa era batu ebirowoozo. N'olwekyo ekikopo ky'omwaka guno kijja kutambuzibwa nga kirambikibwa ebbago eryakolebwa mukulu Kabugo. Mu mbeera y'emu Obwakabaka butongozza olukiiko olupya olugenda okuddukanya empaka zino nga lugenda kuziddukanya okumala ebbanga lya myaka esatu. Ssentebe w'olukiiko luno ye Haji Magala Sulaimani Katambala Ebutambala amyukibwa Haji Jamiru Ssewanya na maneja w'ekisawo kye Namboole ku ludda lw'emipiira ogw'ebigere ate nga omumyuka owookubiri ku ludda lw'omupiira ogw'okubaka ye Dr. Sarah Nkonge. Omuwandiisi w'olukiiko ye Gerard Katamba, omuwanika ye Michael Nsereko, ab'emirimu egy'ekikugu kuliko Man Stool Kabugone Rose Kala, abamawulire ye Ntambi James Omuweereza ku Kyabbasa ne Kilifu kya Zekalumba, ate ng'abataka ku lukiiko luno kuliko abakiikirira omutaka Nakigoye, Rebecca Nasuna yavunaanyizibwa ku bannamikago n'abavujirizi, avunaanyizibwa okukosesa mu nkola ebbago epya ye Julius Kabugo, ate ng'akiikirira abakyala ku lukiiko luno ye Catherine Nakigudde. Oweekitiibwa Ssekabembe Kiberu yebazizza olukiiko olukaddola omulimu gwe lukoze era n'asaba olukiiko olujja okukozesa ennyo amaanyi n'obusobozi obuluweereddwa okusitula ekitiibwa ky'empaka z'ebika by'Abaganda. Okwebaza ennyo nnyini ddala bannaffe bonna ababadde ku lukiiko olukadde, abamu baweerezaako ddala emyaka mingi ddala, abamuwezeeko emyaka nga 8 naye bakoze omulimu ogw'ettendo mu busobozi bwabwe. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Nga bwe mbategeezezza gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, enkyukakyuka zikoleddwa ng'era olukiiko olujja ssentebe w'olukiiko luno ye Haji Sulaimani Magala Katambala yagenda okukulira olukiiko luno. Tusuubira nga tugenda tutambuza emyaka esatu ng'era luweereddwa obuvunaanyizibwa okulaba nga ebbago lino lissibwa mu nkola mbagirawo. Emipiira gy'ebika by'Abaganda tegizannyiddwa okumala emyaka ebiri egiyise olw'ekirwadde kya COVID-19, naye ng'embogo ye yasemba okwangula empaka zino mu 2019 bwe yakuba ekobe goole mu kubwerere mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds eyateebwa Nelson Ssenkaatuuka. Ekika ky'ennyonyi ennyange ekyekyawangula empaka ez'okubaka bwe kyakuba bazzukulu ba Gabunga obugoba 20 ku bugoba 19. Wabaluse wa kasatiro mbasawo ba gavumenti mu disitulikiti y'e Lwengo abolekeddwa okutwalibwa mu kakiiko akwasisa empisa ng'entabwe evudde ku kwebulankanya ku mirimu gyabwe. Akulira ebyobulamu n'obujjanjabi mu disitulikiti y'e Lwengo Dr. Moses Kafumbe mweraliikirivu olw'abasawo mu malwaliro ga gavumenti okukozesa obukambwe obusukkiridde ku balwadde era ategeezezza nti bamaze n'okuweereza abasawo abo mu kakiiko akwasisa empisa abasawo 6 batandika okunoonyerezebwako. Abasawo obukambwe ekikwagambe tetukkiriziganya nakyo, naye twali ekyazaala omuzadde omunagamba abaana abo ffe tubazaala obukambwe temujjaamu nga bagenda kufuuka basawo nti omunaku lwafuuka omusawo bamutendekera obukambwe. Obukambwe butandika kubeere lya maama we mpaka myaka esatu myaka emeka wagira ku busawo, tugezaako kulwanyisa obukambwe naye olumu obulema. Ssentebe wa disitulikiti y'e Lwengo Haji Ibrahim Kitata agambye nti bazze bafuna okwemulugunya okuva mu batuuze ku nkola y'emirimu gy'abasawo mu malwaliro, n'agamba nti abasawo abogeddwako baakusooka kuweebwa omukisa bennyonnyoleko ku misango egibavunaanibwa. Twongedde okufuna n'alipoota z'okwemulugunya ku basawo baffe ab'empisa embi abasuulirwa gwa Nagamba mu kukola emirimu gya gavumenti nga boosa tebabeerayo, ekyokubiri nga bakambwe balina empisa embi, abasawo obuyombi n'okukanga abalwadde n'okwogera nabo bubi kigenze kisituka. Ekitebe kya Tawuni Kanso y'ekyotera kigaddwa ku bigambibwa nti abavubuka abawagizi abeeyali ssentebe kaakano omugenzi Muzito Bunnya balina abakozi ku kanso bwe bataagala kulinnya mu ofiisi ezo. Omusasi wa Fesozi Ssekimpirwazi kaatuwa ebisingawo. Embeera eno yakawerege engeri yali omukadde yatandikira oluvannyuma lwe yali ssentebe wa LCC3 owakyotera Tawuni Kanso Godfrey Kizito Bunnya okufa, olwo abavubuka abakambwe ne basalako ekifo kyonna ne bagaana n'abamu ku bakozi ba Tawuni Kanso nga kugasa ne bakansalaz ogenda okukungubagira omugenzi nga bagamba nti baliri balina kye bamanyi ku nfa y'omugenzi Muzito Godfrey Bunnya. Okuva nno n'olwo abavubuka bano abakambwe beewerera okulaba omuntu yenna alinnya ku kitebe kya Tawuni Kanso nga bagenda kumutimpula
ngechono chechirete de echitebe cha town council okugalibwa ngira mushisa kino twali muntu nomu aliwo okujjako aba national water boka abaina office zabwe ngaboka bebakola kinono chechiwaliza sente wa district ene chota Patrick chintu kisekulo kuito lukungana olweta biddwa mba sente bebe byalo byonna ebikola chota town council abakozi ba town council ni ba councilors ngochiko tudde mu kizimbe cha Kasali town council okusala entoto buteba inza okuze mirembe mu kibuga kino ekyekyotera kisekula asinzidde onalabula abavubuka bano tichebakola kikyamu kubanga bagenda kuleta emirimu okukonziba mu kibuga kino oza nti waliwo obugugulano olwekyo kinalabako ng'abavubuka bagobaganya ba kansala n'abakozi ba kyotera town council n'enkimanya nti ng'abakulembeze baabwe bagenda kufuna ebizibirira kuba babeera mu town basobola okusanga omuntu n'amukuba akajambiya oba n'amukuba ekikonde so twagala embeera eno ffe nnyini ng'abakulembeze okuva ku district tujikakanye nga tetwawudde mu kkala yonna ya byabufuzi olukungana ono nga lwetabiddwamu ne DPC Hassan Eyumbire nga kwotadde ne n'amyuka RDC Mpalanyi Bosa nga yeye nnyini alabudde abavubuka bano kkumi efujjo ng'agamba nti okulwana mu kiseera kino tekuyamba kuba Katonda eyajjulula Godfrey Kizito Bunnya atajjaba omukulembeze omulala abaagala okulwana tebalwana obubaka bwe mbaweereza buli bumu bagume Katonda eyasazeewo okukola ekyo ajja kutuwa omuntu omulungi omulala gutuza mu kifo ekyo ekyokubiri okulwana kubi kubanga kusobola okumaliriza nga babatadde mu kkomera ate ekitajja kulaga kifaananyi kiki kirungi bagumiikirize Mungu bwatyo bwe yageze kwa CBS FM radio y'obujajja nze Sose Chimpirwazi Chotera abaka ba parliament okuva mu bitundu bya Buganda bongedde okutabukira government yako no ekomye okulowooza ku kkomi yawe endagaano y'emmwanyi yakolebwa wakati waayo ne kampuni ya Uganda Vinci Coffee Company Limited eyagobeddwa paalamenti olunaku lw'eggulo. Ssaabawoleza wa gavumenti yewakiwanuka Nsumikambi yategeezezza nti bagenda kuddamu okwanjulira paalamenti endagaano eno bwe banaaba amaze okugyetegereza nga sipiika wa paalamenti Anita Among bwe yalagidde. Ombako mukyalo wa paalamenti owa akiikirira disitulikiti y'Eruwero Brenda Nabukenya ategeezezza kyabbasa nti gavumenti tesaanye na kulowooza kukuzza mu ddiiro endagaano eno kubanga ebadde enyigiriza omulimi wa bulijjo. Tulwanye olutalo okulanti endagaano esazibwamu paalamenti era ne kiteekebwa mu nkola era tulowooza nti mwe Museveni ne baminisita beyateera tebagenda kudda kubanga adde baga nti bagiddemu bagyetegereze. Endagaano yagudde nga nfu nnyo ngetobola semateka waffe wa Uganda yatekebwawo mu 1995 ngetobola n'amateka gonna agaliwo ku mwanyi guno sigwa mulundi ogusoose gavumenti eno okwagala okusanyawo emmwanyi naye walaba nga bavudde ne mukago gw'emmwanyi ogw'ensi yonna kitegeeza abadde lukujjukujju nga bakola mpolampola okwagala okunyaga emmwanyi z'abana. Atomba ko mukyalo wa district y'e Bukomansimbi Veronica Nanyondo asabye obukiiko wa paalamenti obulala obuli mu kunoonyereza ku nsonga ezikwata ku muntu wa bulijjo bulabire ku kyakoleddwa akakiiko akabadde kanoonyereza ku ndagaano eno nabo butandika okufulumya nga lipoota ezirumirirwa abantu ba bulijjo. Twebaza committee ne twebaza ne chair wa committee ya trade okuyimirira ku magulu ge kino tukisaba buli komiti ya paalamenti eweebwa okunoonyereza ku mivu y'enjiri mu Uganda singa ekolanga komiti ya trade bwe yakoze ne bawa ripooti entuufu nga tebabaguze singa eggwanga lino tutambula bulungi kuba ababbi tubamanya naye bulijjo ekitumenya bantu kubawo wakunoonyereza kukola ku bintu ba mivu y'enjiri mu Uganda bo ne bakola ebyabo olw'okuba bawadde ssente kuluna abaka babadde bumu wadde byabaddewo ebyokugamba nti mukyuse mukoleki naye bayimiridde ku mazima bayimiridde ku bantu. Ate yombaka wa paalamenti omukyalo wa disitulikiti y'Nakaseke Sara na Juma agambye nti paalamenti esaanye okwongera okulwanirira ensonga endala ezikwata ku muntu wa bulijjo wadde nga gavumenti ezirinamu obwetaavu ankwata ku mwanyi oba okute ku muntu wa bulijjo oba okute ku nyingiza y'omuntu wa bulijjo ate nenyongera n'okusaba paalamenti ekintu kyonna ekijja nga kikwata ku muntu wa bulijjo kinyigiriza omuntu wa bulijjo tulina okuvaayo ffenna nga paalamenti n'eddoboozi limu okulaba nti tulwanirira abantu baffe abaatulonda tusobole okufuula paalamenti ey'omuntu wa bulijjo tusobole okufuula paalamenti erwanirira omuntu wa bulijjo era nensaba abalimi bonna ab'emmwanyi muleme kuggwaamu maanyi mwongere okulima emmwanyi kubanga nange naffe nga gavumenti emmwanyi twongere okuzigaba okulaba ng'abantu baffe bejja mu bwavu.
yomba ko mchalo wa district ye Kalangala heri Nakimuli ategeze zanti bagudde mu lukwenga abate ko mukono ku ndagaane ne ye mwanyi aba kampuni ya Vinci kakano batandise okuteme empenda izo kwagala okuteeka government mu kakunizo akokubalirira olw'okusazaamu endagaano yabwe gyebakola ne government ekwata ku mwanyi kubanga government yakuno yiya mu okutuukiriza byonna ebigirimu. Abakulu b'amasomero mu district ye Kalungu basobeddwa olw'enkayana z'ettaka ezisusse mu district yeyo eziviiriddeko ebisawo by'amasomero agasinga obungi okusaanyizibwawo. Omusasi wa fensu Bugamza Faruka atuwe bisingawo. Sebo wa Paulo omukulu w'essomero lya Bulwadda Primary School mugombola ye kyamulibwa erono nga yatwala ebyemizannyo ku lukiiko olw'abakulu b'amasomero Kalungu olwakaheda ategeezezza leediyo y'obujjajja kavumbeza mikutu nti enkayana z'ettaka ezisusse mu district ye Kalungu ziwunzisa amasomero mangi mu kitundu kino eky'e Kalungu ebisawo byago bisaanyiziddwawo ate ng'ebisawo bikola kinene nnyo mu kukyamusa obwongo bw'omuyizi n'okutumbula ebitone bye. Bwato Sebo wa Paulo kwe kulaja ndabakulu b'amasomero e Kalungu okulwana masajja bazeewo ebisawo by'amasomero. Ddala mu Kalungu yaffe disitulikiti ebisawo ebimu bitwaliddwa bannannyini ttaka ate era na oluusi n'abaliraanyewo ne babitematema naye nga g'amazima gali nti omwana alina okubanga tujjumbire byemizannyo kuba abaana bangi nnyo bayitira mu byemizannyo ate era ekisaawe ekyo bwe kibanga weekiri nga kibeera kisaawe ddala nga tetulaba abantu tebasibamu nte tebakola kitugenda ne tulaba abaana ne basamba. Mu ngeri y'emu Sebo wa Paulo alabudde abasomesa mu district ye Kalungu abatawa bayizi budde bumala kwolesa ebitone byabwe nga bayita mu byemizannyo agambye nti kino bakola kikyamu n'agamba nti bangi ku bantu abayise mu byemizannyo nga mu kiseera kino bali bulungi. Ebyemizannyo tubiteeke ku mwanjo ddala omwana ne bona omusomesa otya n'asoma ebyawa naye nga tafunye budde bugendako mu kisaawe kuzanya kuba mulimu abaana kya mazima nti abaana bagenda okuyitiramu okugenda ebweru n'okufuna ekyokulya nga agenda kukijja mu mwe mumiza kurasi CBS radio y'obujjajja nsubuga muzafaru e Kalungu mu Buddu. Abakulembeze babaliko obulemu mu district y'Bukomansimbi beekubidde enduulu eri minisita wa microfinance Aruna Kyeyune Kasolo baagala akomekuba ekikwatako wapafutyanka abantu mu nteekateeka z'emyuga. Umusasu wafe Mubaraka Sebufu Juni yaka atuwe bisingawo. Ekitongole kya government ya Microfinance Support Center kisisinkanye abamu kubakulembeze okuli ba kansala ba district aba amagombolola wamune ba sentebe ba amagombolo kuva mu district ye Bukomansimbi okubabangula ku nteekateeka ya government ya yemyoga ng'ensinkano eno ebadde ku Solo Heights Hotel mu Masaka City. Wabula abakiise baabaliko obulemu olufunye akakisa okubaako kye babuuza bo baloopye bulopi nti empapula zaabwe ezibakkiriza okufuna sente z'emyoga abakulu baazituulira era wadde ng'ebibiina bingi byafuna dda ku sente z'emyoga ne bo tebafunanga wadde nnusu olw'okuba tebalina mpapula zibakkiriza kujjayo sente ezo. Nengaffe abaliko obulemu tituyambiddwa naddala mu disitulikiti yaffe y'Bukomansimbi kyokka bannaffe abalala bo abeesobola sente baazifuna dda naye ffe abaliko obulemu baatugamba nti certificate tenajja na guno gwaka abantu bonna sente zaabwe ziwedde naye ezaffe tenalabikako. Wenkubira gavumenti omulanga etuyambe lwaki tufuna certificate yaffe ne tufuna sente naye n'okutuusa kati certificate gye tafuna yakikula ki? Ebyo oluguudde mu matuga Abudu Bisaso nga ye mukwanaganya w'emyoga mu ggwanga lyonna alagidde omukwanaganya w'emyoga mu bendobendo ly'e Masaka akakasa abakulu abo nti bagenda kufuna sente z'emyoga era oyo olumuwadde akazindaalo n'ategeeza nti waliwo ezimu ku nsobi ezaakolebwa muzimu ku gulupu z'emyoga nga bawandiisa ebibiina byabwe nga kakati baasazeewo buli kibiina kyakola ensobi bakiddize empapula kitereeze olwesobole okufuna ku ssente ezo. Minisita Kyeyune Haruna Kasolo yasabye bannabukomansimbi okuzza ku bbali ebibiina by'obufuzi bakole nga bwe baakola mu kusooka ne balonda ekintabuli nga bali wamu basobole okugoba obwavu ewatali kwesosolamu. Kulasi BS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Banaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Nze Joshua Musasi Zinsubuga tunaddingana edda.